kali butakyata muteegu ya bubonero mwena mugenda kufuna obubonero mukalidde bassebo iya tokalidde kale wulira ekibuuzo ky'otandike ekibuuzo ekisooka kiikino era kikokyo ogenda kukimalayo tutandike serengeta wammanga awo basensava aliwo agenda okukitta nsuuno ssabo embwa nekigaana nenkutemako obubonero wamma ali wa mulonda ssebo nza mulonda serengeta wammanga awo we basensava kitegeeza omugogombole oba omutuba omuyimbule obubonero omutwalo gumu n'ekitundu obubonero omutwalo gumu n'ekitundu nakino kiko kyanukule kigamba kiki kyosobola okuwulira naye nga tosobola kukiraba kiki kyosobola okuwulira naye nga tosobola kukiraba saba mangweno gwe nkutemyeko akabonero n'omutwe gwo ngutemye wamma gwe mulonde kiki kyosobola okuwulira naye nga tosobola kukiraba jjukira nti bino bikoko bibeeramu okulowooza kiki kyosobola okuwulira naye nga tosobola kukiraba sebo mukama wange kyosobola okuwulira tosobola kukiraba eryo liba ddoboozi libeera ddoboozi lyo oli mutuufu osobola okuliwulira naye tosobola kuliraba oli mutuufu obubonero pipa namba Obuto kyotongagaba obubonero wamma bassebo ne banyawo tulimu olwatuuka nze Dr. Kebbi baligeyankoona balamaga olwatuuka waffe leero akutuusiddwako wamma n'abakyala w'olulimi omukyala Nansubuga Betty weebali nnyo weebalire ddala bakajjita bakaakasirye babikulya balungi mirimu ndi kumma okulya n'enkolyowa omwoyo tuli mu lwatuuka ono n'abeera w'abato olwatuuka waffe leero tuba tufuna olugero lwaffe luli nti lwe tugenda okujjukiza abato olwa Nsangi lwali lumu omukazi n'azaala omwana we erinnya lye nga ye Nsangi omukazi oyo ku kyalo kwe yali kwaliko amazike mangi nnyo agaalyanga abaana bannyina baabwe bwe babasuuliriranga ne babalekaawo ne bagenda omukazi ono bwe yazaala amazike ne gala nnyo ku kyalo kubanga gaategeera nti ekyokulya kyali kituuse omukazi kye yakola kyava atwala omwana we mu mpuku n'amukweka eyo munnange buli lunaku n'amutwaliranga emmere n'ebyokunywa buli lwe yatwalanga emmere bwe yatuukanga ku mpuku ng'ayimba mu kaloboozi akaseeneekerevu nti Nsangi mwana wange tonamera bbeere lwolimera ebbeere Nsangi ndigenda naawe olwo nga bambi nga Nsangi aggulawo nga nnyina amuwa emmere ng'alya ne bakolanga bwe batyo emirundi mingi amazike gaalaba tegalaba nnyina wa mwana gye yamussa matu kye gava gamuketta ne gazuula empuku weeri olumu ezzike erimu ne lyekweka ne liwulira nnyina nga bw'ayimba olunaku olwaddirira ezzike lino ne ligenda ku mpuku naye nno olw'okuba lyayimba mu guloboozi gunene kale omwana teyaggulawo kyeryava ligenda ew'omulubaale n'alitegeeza nga bwe liteekwa okukola bwe lyaddayo ku mpuku nga liyimba mu kaloboozi ng'akannyina w'omwana omwana ng'aggulawo ezzike teryamuluyisa nga limulya nnyina wa Nsangi bwe yajja kiyumba munyale ng'omwana we taliimu yakandanga kuyimba nga teri addamu okutuusa lwe yasamba oluggi lw'empuku bambi omwana we agazike gaali gamulidde yakwatibwa ennyiike nnene nnyo bwe yali addayo ewuwe n'asanga amazike abiri ng'erimu likulembeddemu eddala livaako emabega kyava abuuza erikulembedde nti ggwe alidde omwana wange lyo lyamuddamu nga liyimba oluyimba nti baaba sinalya Nsangi pozi sinanyini bbute mabega yalidde Nsangi kyeyava akyukira eryali emabega anti nga libwegedde bulala lino nno bambi eryali liridde omwana yalikuba nnyo okutuusa lwe lyamulaga w'abaasala
ajjemu omwana we. Bwe yalisala ku kanasi ng'omwana we afubutukamu, omukyala ng'asanyuka nnyo. Nange awo we nalabira era lwe lwali olwatuuka. Bye njagala tuyigemu n'okubeera nga tujjukiza abato bannange bulijjo amagezi ge tusala tusaana tutegeerere ddala nti ganaatuyamba obutatwala ebintu byaffe ate mwattu bye tuteekeddeteekedde ebbanga bye tutuuyanidde. Nze Dokita Kebbi Baligeyankoona Balamaga, nawe oyinza okubeera omu ku abo abatuusaako abantu baffe akanyomero kano era beera n'omwoyo ogulumirirwa abato b'enkya abanaddawo ng'oyita ku nnamba yaffe era obubaka bw'oteekako bwonna bubeera bututuukako. Ennamba yaffe eri 0773276 baffe empologoma ya Buganda awanga